abantu bejjinja bakoyisa olugudo oluyita ku University ya UCU ne lugende bweyogerere bawanjagidde government okuddaabiriza olugudo luno kuba luno lwafuuka kikubo olw'embeera gye lulimu abalukozesa omulina abasobozi batubulidde nti luzingamizza ebyobusubuzi mu kitundu kino kuba motoka ez'ebyamaguzi zifiirako ne kireetera ebyamaguzi okwonooneka nga tebinnatuusibwa gye biraga ekyalo kino kigenze kikulaakulana nga kwendi ne tufuna emmotoka ennyingi amakubo ne gaba nga gayitamu emmotoka ennene enfuufu y'ekkubo lino teyali bw'eti naye olw'enkulaakulana n'emmotoka okweyongera ne tufuna ebimotoka ebinene naddala bino bisomba musenyu bisomba mmalamu ebimotoka bituyisa bubi nnyo ekkubo lya ttaka enfuufu nnyingi tetukyalina kye tusobola kukolera ku kkubo kuno tubaddeko ne bizinensi ez'amaanyi kubaddeko supermarket kuliko amaduuka amanene ag'omulembe naye amaduuka gagudde lwa nfuufu ntu ne bwe buba buwunga n'obumusanera jja n'akugamba nti obuwunga bulumira naye enfuufu enemesezza enfuufu ejula mu mukene bakasitoma ne batuuka n'osooka okunkumula mu mukene ajjudde enfuufu ne balyoka bagula mukene yeena aba alumira entula zonna zijula enfuufu banange bakasitoma badduka olw'enfuufu beekokkola enfuufu erufumbekeddeko kyokka nga mwanattu bwe weetegereza ekitundu oluguudo luno mwe luyita kirimu amaduuka amasomero amalwaliro wamu n'ebirala kale nga weebuuza nti oba baluwangaalirako batya kati basabye abakwatibwako omuli ekitongole ky'ebyenguudo disitulikiti y'e Jinja wamu n'abalala okubadduukirira abamu ku batunda ebyokulya ssaako n'abasaaluuni bagamba nti embeera yabatabukako dda nga tebakyalina bakasitoma kubanga ebintu byonna bijjula enfuufu era nga mu kiseera kino n'ebizimbe bingi abapangisa baabiddukamu lwa nfuufu otudduka olw'okulumira okungi enfuufu etuyingira paka mu mbugo gavumenti tusaba mutulowoozeeko mwenna banange tufunye okusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo kuba otunda ebyokulya nga tolina ne gw'obiguza lwojjako oti baketi omuntu olulaba enfuufu ng'atambula butambuzi n'otunulira n'ogamana kati ngenda mmalako nti aŋŋanze omuntu weewansi nze taata nze maama tunaakola tutya mu sukuulu fiizi twalonedde ebintu buli kimu kati negasema bwajja okutuula aba komplaininga nfuufu agenda okubamu ng'ajjudde enfuufu twewuza n'okwebuuza ekyokuuza nga tekimanyi Margaret Nampeewu nga kansala ku division y'engoma era nga naye akolera mu kitundu kino agamba nti ensimbi ze bakolawo zonna ziggwera mu malwaliro kyokka nga ne bye bakola bibaddibako embeera gy'emirembe gyatuggwako buli lunaku olwaleero bw'otwala omwana mu ddwaliro ennaku ssatu olina omuzzaayo naye wennyini omukulu abantu tetukyawona bulwadde nfuufu tewali kiraaka tekitulwaza ensiri baazigoba dda naye enfuufu oziyinza okusiiba ng'okolola ennaku ssatu oddayo mu ddwaliro Justus Munyigwa kansala ku lukiiko lw'ekibuga Mukono yekkokkola embeera y'oluguudo luno kyokka nga luyitako mmotoka nnyingi bw'atyo n'asaba gavumenti erowooze ku ky'okulukola bano era beekokkola embeera y'oluguudo luno kuba luzizza ekitundu kyabwe mabega nga baagala yunura eruteeke mu pulogulaamu zaayo ez'okkola enguudo ez'enjawulo eri ku UCU ebimu ku bizibu bye tusanze mu luguudo luno nti lujjudde enfuufu nnyingi gavumenti eringa oluguudo yalusuulawo ate nga yalutwala kati emyaka girimu abiri ng'egamba nti yerinako oluvunaanyizibwa oluguudo luno naye buli lwe bafulumya bajeti ogenda owulira nti ate bafulumiza obuwumbi nga bisatu nti bagenda kuddaabiriza luli oluguudo olunene olwa Jinja Road luno ne baluleka ate ng'emmotoka zonna ziyita wano mu luno oluguudo so gavumenti tugisaba erowooze ku ky'okukola tamaka ku luguudo luno